ne yanzege muganda wange Joan Nabawesi nali ku telefayine yo bakabaka mu mawulire gaffe gano agajo tobadde twakedde kutalaga ebitundu ebyenjawulo n'okusingira ddala wano mu town council eyekyengera nga tugoberera abaagala okwesimba abeesimbyewo abaagala okulondebwa ku bwa meeya obwa town council eno gatako n'abo abanaakiika ku town council eyawano ekyengera era okulonda okutwaliza wamu kubadde tekutambudde bubi wadde nga kubadde kwa kimpowooze wabula nga ebifo ebirondebwamu bye tutuuseeko wano mu town council eyekyengera tutuuseewo nga abantu balonda okulonda kwa kimpowooze naye nga ab'ebyokwerinda we bali okusobola okulaba nti nno okulonda kutambulira ddala bulungi ate nga n'abalondesa baakedde okusobola okuba nti nno balinda abaagala okulonda abakulembeze baabwe ku mitendera egyo ogwa town council naye kyensobola okutegeezaako nti abantu ba Muswaba nga b'olengera wano ku polling station gye ndiko yayitibwa Maya 4 era tulaba nti nno abantu bajja kasoobo omu ku omu nga jja n'alonda era olutuuka olumaliriza okulonda bw'otyo nga otambula odda gy'ova naye kyensobola okutegeezaako ali ku telefayina mu kaseera kano nti kyengera town council yakedde okufuna mawulire ag'omu ku bakute bendera eya National Unity Platform abavuganya ku ntebe ey'obwa meeya obwa town council eno ye Mathias Walukagga okuba nti nno amakaage galumbiddwa abateeberezebwa okubeera ab'ebyokwerinda era bamenye enzigi mu nnyumba agamba nti nno ye yasobodde okuba nga abuuka ekikomera n'adduka era ku makya we twamusisinkanidde ngaali eyo mu biseguusi gye yasobodde okuba nga yeegeka nga yeebaka ote olunaku olwaleero lukye asobole okuba nga yeeyongerayo n'okuba nti nno anoonya alonda oba okuba nti akuuma akalulu ke yatutegeeza nti nno ebifo ebisinga obungi talinaako ba agenti oba abakuuma akalulu kitegeeza nti nno abantu ab'enjawulo bawanayinki be bagenda maaso n'okuba nga babaawo era nga balina eriiso jyogi n'okusinga aba National Unity Platform naye nga bwe nkutegeezezaako wali mu pulogulaamu yaffe eyazuukuka nti nno abakulu mu kibiina ki National Unity Platform basobodde okuba nga aboogerezeganya n'enkambi ya Walukagga okusala amagezi ku butya bwe basobola okuba nti ate bakuuma akalulu kano ak'olunaku olwaleero ate n'okutandika akaweefube okulaba nti bano nula abantu babe bano abali mu makomera mu kaseera kano bye baakutte ekiro ekikeseza olunaku olwaleero naye nga tukyagezaako okuba nti tulondoola embeera nga bwetambula wano mu kyengera town council era kyensobola okutegeezaako nti ebirina ababisinzeeko awo tujja bikutuusaako mawulire gaffe agajotobadde agagambuuze n'amawulire gaffe agesigika ate okutuusa akakiiko ak'ebyokulonda lwe kanaasobola okuba nga kalangirira ani atutte entebe ey'obwa meeya obwa kyengera town council n'ebitundu ebirala byonna ebya town council saako abakiise ku mutendera ogwo njagala mu kaseera kano nkomewo gy'oli Joan Nabawesi.